Webale nnyo webalire ddala okubanga okyali ku Salam TV ku lutimbe egaggadde webale kubanga obeekomeddeko. Tukyagenda mu maaso tutunuulira embeera z'omuntu nti obufumbo lwaki abaana tebabugumiikiriza, lwaki abaana bawala babuddukamu, ye bagumiikiriza bo baba na buvumu ki. Nina mukyala Sumaila tutambulako olugendo lwe olw'obufumbo. Akuwadde omwezi. Ampadde omwezi. Nagusulawo. Asuzeewo tagenda yeeri. Tagenda yeeri. Era bwe kyamala. Kakati awo muli mu mutima gw'owulira otya? Nagamba yabadde annimba. Oba yamutadde. Ng'ejja ngambye nti babadde tebannabeera abafumbo batongole. Ngamba oba yamutadde. Naye nagenda olaba ng'era kikola ki? Kiddamu. Kati ate bwe kyaddamu. Genda owulira nti amupanyisiriza newa bagenda obeera. Naye ng'era tannagenda waabwe waakyo. Wamuwala. Waabwe w'omuwala. Era babeerawo ebbanga lyalinga lya myezi nga 3. N'alyoka agenda waabwe w'omuwala. Naye ekirungi nti ate bwe yategeera nti nkitegedde n'asulawo ogwo omwezi, kati ate eri yagendanga n'abeerayo olunaku olwo. N'akomawo ewange n'amalanga wiiki nga takola ki? Nga talinnyeeyo. Naye ng'era omanyi nti alina obuvunaanyizibwa nti kati afuuse w'amaka ameka? 2. Olwo mutima olw'okuba nti bambi ate yakubembejja nti yamanya nti akoze ayingidde afunye omukyalo omulala yennyini n'azannyira lolwengo omusajja okunywereza mu maka nti wanywereranga ku ye nti eri ng'agenda lunaku lumu anaasula nnaku nnyingi kuba yakimanya nti kati ofuuse mulwadde ebbuba liruma obujja buluma mutyo kati bw'ajja n'asulayo ennaku 2 lumu wange najja n'amala ewiiki mulaba kino genda mu maaso genda owulira nti bagenda kukola ki? Kuwoowa. Era bwe twakolanga era ngambye nti twakolanga nga bw'aleeta bwendeeta ekyasinga okunkutula twali tugambye nti wano we tuli waki wafunda tetuzadde ki abaana tutambule tufune awantu awagaziko tukole ki era ne tufuna bulooka n'atufunira poloti yali ya bukadde bwali 6. Tufuna obukadde 6 mu nju twali tuwezezaamu obukadde 4 katubulako obukadde ng'ayina n'omugole we eri gy'ali tebinkwatako ekirungi kya byonna nti nali wange sirina buzibu bwonna newe mbafu oba nfunye ekyokulya oba sifunye era naye kati bwe yafuna omugole ng'era sente akyazireeta luli n'azikuwa ani atereka sijja mumuwaayira ng'azireeta nze n'otereka nti bwe yaleeta omukyala we yasigala kyabadde aleeta okuwa okutereka ng'era kyaleeta kati tuba tuwezezza obukadde 4 mu nju 4 genda owulira nti bagenda kukola ki kukyala kuwoowa ajja tisitya gwe ntya Allah sajja yankutula kwata obukadde obwo 4 bwonna atandekeddeemu yadde olw'ataano oli mukyala muzira n'abutwala akugamba nti mpa ssente mpa ssente kwenza ogenda zikola ki agamba nina enjala zikolamu ayangamba apalapalanya ki naye nkyerabidde nsaba Allah kinzijukize agamba nina byengenda okukola ki okukola biyinza otuwa ssente zikola ki ezisingako wano tugenda kukubisamba ate already kyetwetaaga kya ssente ki nyingi kya ssente nyingi ate agenda kuzizaaza kuba yali angambye nti wano tetujja tundawo tujaleka nga wabapangisa nga tusobola okufunamu ki akasente tugende nomanya nti tuli mu kwekulaakulana n'azitwala ngenda owulira nti apangisizza edduuka kuba obukadde 4 yalabika yalinawo ssente ddala ko waliwo sako gye tulimu awo bagiyita Isaya nga naye aterekayo ku ssente ngenda owulira nti akoze edduuka mu tawuni ndowooza nkoledde ki edduuka agenda kunzijja ku kyalo kuba natandikira mu kyalo okukola mpola mpola ngamba alhamdulillah ndowooza agenda kunzijjayo nantwalewa kyakoze edduuka n'alikola edduuka bwe lyaggwa ne wayitawo omwezi gwali gumu ne bagenda okukola ki okukyala ewaabwe w'omukyala olwakugamba mu butongole nti ngenda kukyala mu dduuka bwe lyaggwa edduuka yalisaamu mwannyina atali mukazi we era atali ggwe era atali nze n'alisaamu mwannyina n'alibeeramu emyezi gyalinga 2
mutunda kyolo ente kate yali ataddemu naye atandise okukola ebintu bye ebya habo alikola eddagala ya pressure sukaali ebyo n'akola edduuka n'alisaamu mwanyina naye nga nange ngamba tebinkwatako kasa nange nina wenzija ki ate nezo esente twazikola babiri waleeta omutwalo bwendeeta omutwalo nti nze nga ndeeta katono ye yaleeta ekingi naye ngaera obeera otaddemu ngenda owulira mu bbanga lya mwezi gumu bakakola edduuka nga mpulira nti bagenze kukola ki kyala yaliwo embalala eyo abagenzi embala yagamba nti agenda mbalala saa za jjuma bwe bava mu jjuma bayita buyisi genda kukola ki genda kyala teyambuulirako nabiwuliranga mu ŋŋambo nze kyala ndolaba ndaba ebifaananyi anti ngaera omanyi ab'olugambo ndolaba abampeeza ebifaananyi ku whatsapp bawoowa bakola ki munnaaye naleeta omukyala n'akola ki n'abeerawo ewa ebifaananyi ebyo ebyajja n'oga nti kasita abaddewo bulijjo kinnumyemu nti kuzijjako ssente ze mbadde nsonda kyannumamu lwa ssente zetwali tukola ki tetugenda kukola ki kufuna waffe awalungi awagazi naye n'aleeta omukyala oyo tubeerawo ebbanga omukyala teyawangaalawo kuba omukyala mpulira nti yali musawo kyesitamanyi oba yali musawo waki oba yali musawo muganda oba muzungu naye alabika yali muzungu naye ndowooza yali abusomye nga tanatandika kukola naye nga yali abusomye agamba mpisiza omukyala musawo kati gweoli wakyalaani oli mutunzi njambadde njagalayo omusawo ndati nti abaana bwe balwala ng'omanyi bwe beekwasa ebintu ebitaliimu ngoba oli awo agenda mukolera ddwaliro liri enti eryo munaalwala nga mujja agenda mulwalire ki bwereere agamba muleese konza kale tekirina buzibu tujja beerawo ne tubeerawo kyala yafumbawo emyezi gyali kuba yamubaawo gwakutaano tubeerawo ogwokutaano ogwomukaaga yamuwa gwakutaano nga era ennaku zaazisula olwo nga tandise okuzenkanya oba zikyali nkugira jati yamuwasa gwakutaano ogwomukaaga ogwomusanvu ogwomunaana ogwomwenda ogw'ekkumi n'ogumu omukyala n'akola ki kyala n'anuba naye nga mu kumuwasa okwo nga omanyi nti bwe baleeta abakyala abapya batijja nnyo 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 gwe n'akwerabira n'akola kino n'akola kiri buli ssaawa buli kyokola gwe si kirungi gwayomba gwalye nnyo gwe mukyafu gwafumba emmere eya bulijjo gwe n'atandika okweronda atandika okweronda naye ng'oluusi yeemalira ne wiiki nga takomyewo ewaka ewuwo nga tamanyi nabikufaako n'ow'abaana tamanyi tayagala kukola naye nga munaddiini abuulira enjiri Qur'ani agimanyi bulungi wagira bw'ati najja n'amalayo ow'ennaku oba 2 oba 3 nagenda eri n'akuba ewiiki ye naye nga byonna gye tinnaguma gamba kantuule kati muli oyalinga nga taliiwo wamala n'oguba omutima n'okimanyiira nakimanyiira nyate kubanga wali olina omulimu wali olina bbaawo asooka nti walina omulimu gwo nekinyamba neŋŋuma neŋŋamba kambeere waakola byonna byakola ki byayagala naye Allah naye simu lyaz'amaanyi ate Allah yanukula nnyo edduwa z'omuntu ng'ali mu buzibu kakati akukola ebyo byonna talabika olwo ez'emmere yali azikuwa ez'emmere ng'oluusi omukubira essimu n'akuteerako omutwalo kati bino bye yali zino ez'okusonda zino ze yali atandise okuwa we yatandika okukusuulawo nga takyalabika nga nazo toziraba ate yali atutte ziri ng'azitutte zonna kati ziweddewo natandika n'okuwasa ziweddewo kati obulamu otandika bubyo obulamu nentandika bwange amaziga gakuyitamu eno bw'okola oli waka okolera wakaawo okolera waka otyo kati ndowooza we yamala n'afunamu kafansonyi n'aŋŋamba noonyawo okola ki ogenda okukolera enda kufunirayo sente ogenda okole ki olwo nga atandise okugirira mpolampola olwo muli mu myezi ki oli atamala anobe olwo nga wayisewo emyezi giringa 4 kakati gwe mu mbeera eno wakati ng'omwami taliiwo okusoomoozebwa kuno wenyweza ku ki omwami wamusiibula n'obanga ali ewammwe wenyweza ku musaalo wafuna abakuugula nti aleese omusajja tugende mu shiriki mu ddogo
weeyambisa ki okulaba nga omwami onadda ate n'osigala ng'oli mukyala munywevu? Okusingira ddala kwa byonna ngenda kwebaza Ajati, ngenda kwebaza Allah nti ndi mukyala ow'eddiini mu mutima. Ate ndi muntu atamala gawugulwa. Nti kuba ekizibu kizze kampuguke nkole kino nekyankuula enkole bino. Kubanga ne mu kkubo lye mwafunaganyamu lyali lya Katonda nti mwagenze kuwuliriza kigambo kya Mungu nga yali mu wakati wammwe mu nsonga z'obufumbo bwammwe. Atyo neŋŋuma nkera ku makya nensaala swala yange Allah wansaasira ekiro nenzuuka nensaalako emikono. Ajati nakaaba nabeeranga mu nju nenkaaba. Olukaaba kiro misana wonna ennaku wejjidde noga omwana agenda kumuliisa ki ennaku wejjidde nga wenkola ki otulikira nenkaaba neŋŋamba naye olwo nga tolinaako balamu be bantu bonna muli bufumbo bulimu obwenyiga wekka. Omwami wange ye muntu atabuulirirwa. Ye muntu atakola ki atabuulirirwa. Asalawo nga yalina final word. Teyeebuuza ku kyabaasazeewo ate tawabulwa ku kyabaasazeewo. Naye ekintu kya byonna nti waaba asazeewo okukola ekintu akikola. Era yasalawo n'akugyako obukadde buna nti ngenda kuwasa yabutwala. Nga n'ezizo z'otaddemu z'osondeddemu nazo azitwaliddemu. Neŋŋamba kiyise kikoze ki. Emyezi giyitawo ena. Naŋŋamba kati nonyawo okola ki okolera. Olwo mu kunoba kuno mu kuva eri yali akusuddewo amaze omwezi tadda mu mwezi addamu lwayagadde. Wagenda okulaba omuntu wakomawo mpola mpola. Genda olaba akomawo mpola. Yakomawo lwennyini ng'olina obusungu kyali kitya? Ajati nkubuulire. Nze nina omuzoogo. Bwe nnyiiga simanyi kuyomba. Sirika busirisi. Wasirika. N'olaga obutali bumativu bwo naye ng'osirise. Bumativu bwange. Eyo eva y'embeera yange. Bwe mba nnyiize soogera. Osirikawo. Nsirikawo. Omulaba ayingira akomawo mu maka go. N'akomawo ng'era bulijjo. Yeetisse teyeetisse. Era tasobola kwetikka. Ng'ayingira. Ng'ayingira ati wa maka ge. Ng'omwaniriza. Omwaniriza nga mubuuza. Sanga yakomawo okusaabaza alinga 2. Tugenda kulya kyaggulo. Tumuwe kyali kisigaddemu. Naalya. Teyakigaana. Naalya. Twebaka ne bukya. Ekiro temwafuna mbeera yakuyomba nga omufumbo. Anti yandaba nze nga soogera. Era naye nga talina wantandikira. Nga omuntu omukulu bw'otegeera. Ne mwebaka ne bukya. Twebaka ne bukya. Akeera ku makya. Nambuulira byonna ebyabaddewo. Naŋŋamba ng'olwavuddeyo okuwasa. Byonna we biri. Mbuulira byonna. Era nawasizza kati oli muno mutongole nsaba mukwatagane biki. Abuulirira. Saba mukwatagane mugamba nze sirina buzibu. Kujjako ekijja otwawula ogwe. Bwonna oteekawo embeera nti tukwatagane tujja kukwatagana. Bwonna oteekawo embeera nga tetukkiriza kukwatagana era tetujja kukola ki tetujja kukwatagana. Ne mugamba ate kati ogitandikiddewo. Otandise okwekubira sayidi ki ogwira olubege. Kati tunaakwatagana tutya? Already omukyalo omuleese naye ate otandise olagirawo embeera. Tosulawo omaze mwezi 2 omaze wiiki omaze mmeka ewange ojja osula 2 osula mmeka kati tunaakwatagana. N'ezemmere obuvunaanyizibwa tobutwala. Obuvunaanyizibwa tokola ki tobutwala. Olwo mwogera mu mbeera etali yakuyomba. Ey'obukakkamu mwenyonnyolegana. Naŋŋamba kati bwe bituuse njagala kufunira naawe wakola ki kuba ne mugamba ate edduuka lye wakola nali manyi okoze ki olinkolera. Nagamba eryo edduuka ly'oli nga bwe nagamba nti ye musawo agenda beera akola ki omukola amangu ago yamupangidde nadda nze nkyali wali mbonaabona. N'agamba kati ye yagenda okukola ki obeerawo awo. Konza tekirina buzibu oba tewookoze ki bw'osazeewo. Already mbadde wano ne nfunangawo 10 paka we tugasigase n'ofuna ezo z'otutte. Ngamba njabeerawo kati wayitawo emyezi gyalinga 2. Ngamba funyeeyo akakadde njagala onoonye w'okola ki okolera.
kati olonge naku zinachandise taziryaza amaanyi nnyo olwokuba bwayogeramu bwe yamaliriza n'atereeza atandika otuwa ennaku 3 asula 3 n'asula 3 naye nga gwe mulinga omukyala ku mbeera yonna gy'olaba wamala n'omukkiriza nga bbaawo wafuna muli obusungu ngola nti kino ekisajja okumwagala kuliko watandika nako kwali kukyaliwo oba kwaddirira? Okusookera ddala kwasooka ne kuddirira nga mulaba bulabi kitata w'abaana bange ate ye musajja yanzijawa ewaffe era nakino ekintu ogamba nti banzizizaako biki ajja tinkulayira ne mama wange namala ebbanga nga sikimugambye nga okyakirwanako nga tobikkiriza nga teri gwe nakibuulirako. Oli buto emyaka 2 omuntu watandika okunyumirirwa obufumbo ate yayingiza nakusanyulira bufumbo nti neeyagaddeko mu bufumbo saalifuna kuba nalibadde nti neeyagalira ate weyanzirizaako ate we bawasa ate omuto yatera obeera ku mwanjo amukoledde edduuka atandise oddikolamu n'abeerayo ne mulamu wange babeerangamu 2 ye ne mulamu wange kati nze nanfunirayo akakadde naŋŋamba kati ogenda tandika okola ki noonya wookola ki wokolera nengenda kanyanya ku byennyanja awo opposite ekyuma ky'ebyennyanja nenfunawo kalomu kaali ka mitwalo 2 omwezi ekyomukisa olungi nalinawo ebyalaani byange byali ebyo waliwo ekyalaani kyenajja nakyo nga anzijayo eri ejjinja nenfunayo n'ekyalaani ekyokubiri nalina obwalaani bwange obusambagala buno businga nalina obwalaani bwange nembuleeta nembukubawaawo kokakadde ako nasasulako emyezi gyali 3 gyemitwalo 6 nesigazawo emitwalo 40 nenzijako emitwalo 3 nengenda mu kiyembe nenfunayo ekyalaani kyali kikola ebintu 3 nga kikuba ebituli by'amapeesa nekitungako n'amapeesa nezigizaga bino katugeze damage eyo nosatirirawo nembeera nekyo akuba nalina omukisa nga ntunga buyunifoomu bw'abaana bupale busaati obwo naye bulimbalima awo nengenda nendita ekyalaani kyo kati emitwalo 10 nengenda nensibulamu ebitengi buno obusookerwako gumu 8 mitwalo 2 nembireeta nembuteekaawo kuhanga bwalinga bonna nembusaawo kuhanga muntu bwajja kano kammeeka wagiti okuntungira mmeka nogiranga ekitengi okifunyeko 15 oba 8 n'okutunga n'omugamba nja kutungira 2 oba gumu kitundu bwentyo nentandika kati bwe yampa akakadde ako ate lwe yampa akakadde ako lwennyini bwe yangamba kati gwe nkuwadde bizinesi tolina kyomumanja bwe yakoma okumpa sente z'okulya bizinesi mpya akadde ke katusalako otyo bakasitoma tonna bafuna oyo ye mukazi yasookera ddala mu bulamu bwo wakola otya okuguma nti weegumyanga ne Katonda wo tebyali byangu omulungi ataba emboozi eno ekyali mpanvuko sumanja kubanga amuzza ebiwoma bigwa byekya Sumaye njagala obubaka obusembayo eri omulungi akulaba ojja kudda togusa emboozi yaffe butya omwana omuwala bwayinza okusinzira naye n'aguma n'anywera n'abeeranga gwe nafuuka omukyalo omuzira era n'agenda mu maaso paka tekijja okukomya emboozi obubaka obusembayo bw'ogamba omulungi akulaba obubaka obusembayo bwempa buli mukyalo oba buli muwala ali mu myaka gyange mbakutira nga mbagamba nti kigambo obufumbo temukitya tukiyingira tutidde naye tetumala netukola ki netuwangula ate nze emboozi gyenyumiza ninga eyakabikulako obubikuzi akatono bakulindirire wiiki ejja inshallah omulungi ataba wekyo bwe tubadde ne mukyala Sumaiya muleese ntufunemu ekyokuyiga abaana bangi mulemeddwa mufuuse ebikiina ki muganya okutuula mu maka naye mutunulira mukyala Sumaiya obulamu bwa butambuza atya era wawaatuuse tetunnatuukako na biki waatuuse nakiwaakula tubadde tutandika butandisa takumira mpeerako nkomere mami Ismail Ajati Asiya erinnya lyange mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba